kolera mu kitongole eky'omutindo Uganda National Bureau of Standards nga nze kwomu ku abo abasetting emitindo mu sekita ya food and agriculture. Tukyalina eddibu ery'okuziba in terms of okuyamba abantu mostly abaana abato abali mu wansi emyaka etaano kubanga bali under vulnerable groups oba abakazi abali mu mbeera y'okubanga bali lubuto bagenda kuzaala oba abantu abakadde. So abantu abo emintu yaabwe ebawiika so ate wali ku mmere nga sinnungi emiyisa bubi nnyo. So kati ffe kyetukoze kaakati nga Uganda National Bureau of Standards twasayini nze endagaano ba MOU ne Kampala City Council Authority. Endagaano egenda kusayiningwa mu bbanga etali awo olw'okuva kati era essira twagadde teeka ku informal markets, street vended foods, obutale kuba kati bavunaanibwa ku local government, obutale buli under local government. So kati ffe kyetujja okukola tuba tubayambako oku enforcing omutindo mu butale ku street abantu gye bafumbire gye basavingira emmere.